olwalero ngenda kusabira ofuuke mayenje nti waliwo embeera ng'ekugoba gw'osigale ng'ali ogwe. You must learn how to resist the devil. Gamba resisting the devil. Mukama ngenda musaba akumpeera ekisa. Buli mbeera ekujjira ogigaane. Okole ki? Era ng'amafuta ge tugenda okutwala olwaleero. Korona gyali eyo yeeriisa enkuuli naye ekulayira teri muntu aliwo nagenda kukwatibwa kiwuka ekyo. Actually, by God's grace, kino kikwate. Ne lwaki njogera nzekka ebintu bino mwoyo bindaze nnyo ekiro. I had to wake up and put down on paper. I had to put them down on paper. Ekirwadde kya corona by 27 3 months from now kijja kuba kiwedde amaanyi. And the challenge is one. Ebintu bino biva mu bisolo. Biva mu ki? Mwegendereza abalina ebisolo ebyenjawulo. Ebisolo ebirina endwadde ezimu ezitawona tezimala gawona. Abaluganda amiina. Actually, bascientists mwebale naye oluusi mutukola bubi. Ebintu bino mwaba bijjayo mu bisolo ne mubiteeka mu bantu. Bivudde mu bisolo biri mu bantu. This is a virus. It is so poisonous naye ng'eva mu bisolo. Ne mu binyonyi ebimu nabadde ndaba ebinyonyi nga eagles. Obuwundo babitabata mu luzungu. But nabadde ndaba ebinyonyi bya mirundi ng'esatu. Ebirimu obutwa obufaanana n'akawuka akaleeta corona. Biringa ebinyonyi nga bisatu nenzukira bulungi akawundo kuba kabadde kesuulise nga n'ekinyonyi nga kitwala enkoko. What is that? Kamunyi. Ebinyonyi nyonyi ebyo. Then agantu agalala agawanvu galinga mamba gasota ne gabadde gawanvu. This is where this virus is. That's why nsaba nnyo Mukama akunyambire. Abo bw'atawonya ggwanga lyani anaaliwonya. Mukama akumpeera omubiri oguresistinga buli ndwadde. Amiina. Era ngenda kusaba amafuta gano buli anaagakwatako gagenda kubanga garesistinga. Gamba resistance. Amafuta gano ag'olwaleero ate Mukama akumpeera ekisa n'ekkubo ly'ogenda okuyitamu buli kigere ky'onootambula nga kibaako abantu 10 be kiwonya mu linnya erya Yesu. By the power of this anointing, abantu bawonyezebwa ku lulwo. Abantu bawonyezebwa ku lwani? Kubanga amazima matuufu abantu bangi bafa. Naye abantu abo bajjanjayiwa ne bakola ki? Ne bawona. Naye ekiwuka kitawanya nnyo immune system ennafu. Nsaba Mukama Katonda akumpeera ekisa gw'ayagala ebibala nabyo birye. Sijja kugamba kibala kino. Naye njagala ebintu ebyo ebinyweza omubiri guno ogwebwera ogugwibwamu guno oguvunda guno. Mukama agumpeera ebintu ebirungi bye gulya gubeere so strong. Ate ngenda kunyweza n'amafuta gano buli anaagakwatako. Poliisi nsaba Mukama akumpeera ekisaba kiri mu nnaku 7 kola ki? Weesiige. Kati eziddeko ennaku zizo gwe weesiige naye nga mu zo ojeemera galwadde, ojeemera kulemererwa, ojeemera butakola, ojeemera okubbibwa, ojeemera kufiirizibwa, ojeemerwa. I had an extensive talk with the Spirit of the Most High God. Nakibikulira bunyi ne ngamba bwekitebe kiri kati nze abange kangende mbawe emmundu. Era Mukama asaba mu linnya erya Yesu tewabanga omuntu eyeetantalwa gulwadde guno mu linnya erya Yesu. Abaana bangi bafudde. Actually kyona n'omubiri gwa Kristo nti abantu abamu tebakyasobola kuŋŋaana mu kanisa nga mukuŋŋaanya ono bwe muti. Baga abantu mukuŋŋaana abantu 10, abantu 2. It is causing separation. Actually, people already have fears. Fears of death, fears of rejection, fears of no children, fears of joblessness. Again, another fears being added in terms of coronavirus. Mulinnya erya Yesu olwaleero kikolimira. Tekidda mu bulamu bwo, kiva mu mawanga, kiva mu bantu, ate abantu bagondere Katonda mu linnya erya Yesu. Because it comes as a result of human perversion. It is disobedience. It is obedience to nature. Buli kimu singa kibeera mu mbeera yakyo tosobola kulaba galwadde gano. Tosobola galaba. Era nabagamba I still prophesy. Mu myaka 3 ojja kulaba yagalwadde buli mwaka agatawanya ensi. Ojja gawulira. Nga gafuluma nga gatawanya ki? Within 3 years, please put kati kino very soon kiri powerless. Kubanga tugenda nokisitampinga n'amafuta. Amiina. Nojja kulira agalala agafuluma. Abantu baleeta agantu ag'enjawulo. Amiina. Naye saba Mukama Katonda buli ali genda okukwata ku mafuta gano. Mukama Katonda akumpeera ekisa
ate nsaba naawe atudde okuyimirireko siganyo okwoya amagulu nesaagala ate coronavirus atandikire wuwo nga mugoba atatandikire wuwo yimirira mukyala Ronald yosanga oyimiridde saagala mwana akwatibwe corona. Amina. Waliwo ebintu ebimu byogenda okulaba nga bitawanya eggwanga. Amina. Satan is out to destroy humanity. Abooluganda Sitaani ajjeeyo enjala. Amina. Ajjeeyo ki? Enjala. Buli gwasanga nga tali mu Katonda ajja musaanyaawo. Ne buli ali mu Katonda ajja kutegeera nti ono abadde mulabe alyoka amukube avunname. Kati gwe talina bayinza kuyita talina. Amina. Nsaba Mukama Katonda omwesigwa akumpeera ekyo. Omwaka guno gamba omwaka guno ogenda kulaba abantu abakweka agalwadde nga gavaayo. Ngambye nja abantu abamasagasaala nga bajjanjaba agalwadde ag'enjawulo ogenda ogalaba nga gasituse. Ekyo tukikubira mu ngalo because I'm crossing this out. Ogenda kulaba abantu abadde n'agalwadde cancer, sirimu, pressure, oba agalwadde ag'enjawulo agafaana gatya ogenda ogalaba nga gavaayo because the tension is going to be high. There is going to be a lot of pressure this very year. Wena ogenda kumawulira nga ali kutya egundi tali bulungi agalwadde nga gavuddeyo. Ebintu bino biwandiise nga mpulira omwoyo antawanya. God is still saying something. Yes. And I'm bringing out God's mind. Alina amatu ebirwadde bigenda kuvaayo bigenda kola ki? Ekyo kyegendereze. Nesaba Mukama Katonda gwali wano ekyo sabanga osazaamu ne buli awulira eddoboozi lino ng'okola ki? Ng'osazaamu bulamu bwo nti okyalina bingi by'oteekeddwa okukola ate Katonda ateekeddwa bikukwasa ng'oli mulamu. Amiina. Ekirala kiri kimu enzigi ezigenda mu nsi entukuvu zamaze dde okweggula. Ensi ezigenda in the promised land of Israel already zeggudde. Amiina. Ensi eyo ntukuvu, ensi eyo ya mukisa. Era njasaba Mukama Katonda asobozesa abaana bange wano okukyaliranga ensi eyo mu buliwo n'otondule mu mwoyo naye mu buliwo because the doors have been opened. Oyo mwoyo aziguddewo. Amiina. Nsaba Mukama Katonda akumpeera ekisa oteekeyo ekigere mu linnya erya Yesu. I was there. It's a nice land. Please nsaba Mukama Katonda akunyambira omwoyo gwo agukasukeyo naawe ogendeyo mu linnya erya Yesu. The doors are open. The doors open. Ekirala guno omwaka nkiddamu kino kyava kwa 3 ne mwoyo akintawanyisa kuba nalabye abaana bangi nga bafa. Ogenda kuwulira abantu abangi abafa n'abatyo bagenda kubeera bangi. I prophesied this on 31st 2019. Naye era ne betrayals. What is a betrayal? Enkwe zigenda kweyongera. Abooluganda omuntu akuliranye mwegendereze. Kati wano sina gwe nsanyusa. Just kyebandaze kyenkugamba. Alina amatu akwata okwatira eddala. Nakuliranye mwegendereze. Ne bw'anaaba mukazi wo ng'osuula naye ne bw'aba musajja wo kola ki? Bennyini bajja kwewa obutwa. Bajja kwetta. Murders, killings, betrayals, robbery, theft are going to be on a high level. Bigenda kweyongera. Amina. Ekyo kyegendereza gwali wano omanye abantu b'otambula nabo. Amina. Now, because of the outside satanic fire, abantu bagenda kubeeranga bangi mu kanisa. Kanisa zijja kubaamu abantu bangi. Naye ekigenda okuleeta kino gugenda kuba muliro ogukumiddwa ebweru. Omuliro ogukumiddwa ebweru gutambulira wa? Mu butakola, mu kweraguza, mu butamiivu, mu bwavu, mu bugumba, mu kusekererwa, mu kugandibwa. Ogwo omuliro sitaani gwakumye ebweru gugenda okuba nga abaana nga gubatwala mu kanisa. What does that mean? The Spirit told me, not everybody who will be in church will be really seeking God. We will be just possibly seeking God, but not necessarily seeking God. I'm interpreting what I was saying. Ajja kuba mu kanisa ng'awulira ayagala Mukama amuyambe, naye Katonda gw'asaba tamutegeera.
that whoever will be in church will be surely seeking God. Never. We will be seeking what God can give, but not seeking God, the giver of life. Therefore, I warn my people. Buli kyojja kyo mu kanisa kikwatenga bulungi. Kikwatenga okyegendereza. Kubanga n'ababbi mwebali. I'm not pleasing any human mind. But I'm speaking God's mind. God is still saying something. And when he tells me to speak, I speak his mind. Wherever you go, please, not everybody is on the same mission like yours. Buli omu yamanyi mission gy'atambula nayo. Ne mu linnya erya Yesu nze njegere mba naziteeseeyo dda. Buli ajja ewange Mukama ajja muteekangako obukuumi mu linnya erya Yesu. Andagabiro emwennyini yagenda obikola. Ekirala, I still prophesy. Abantu bagenda kuwasaba wase n'amakanga gakutuka. People are going to marry and remarry because ensonga eriyo mu spirit giyandaze. Abantu bagenda kubanga bawasaba naabwe nga tebasoose kulembeza Katonda kyekigenda okutula amaka. There's going to be a lot of marrying and remarrying because many people are not seeking God, they are only seeking wives. Nsamu kama Katonda buli muntu ajja maaso gange Katonda asooka akumperenga omukwano gwe gubeere gwa Katonda alyoke Katonda akuwa omuntu gw'ayagala otwale amaka go gaterere mu linnya erya Yesu. Single mothers and single fathers are going to increase. Ensonga eryemu 2 oba 3. Obwavu bwe bugenda okuleeta ekyo. Amalala ge gagenda okuleeta ekyo. N'obukaba bwe bugenda okuleeta ekyo. And people who only seek to stay alone other than staying with somebody yamuzala omwana we gwazala mu mwana. Nesa Mukama Katonda omwesigwa eyagamba buli omu abeerenga n'omukyala buli omu abeerenga n'omwami. Ekyo mu linnya erya Yesu weesabira ne mu nnyumba ye yonna wonna wali abaana bakkiriza Katonda ekyakisazeemu mu linnya erya Yesu. Simanyi lwaki na kino yakindaze bw'ati nga bwakindaze. Now, bantu bangi bagenda kulemererwa olw'okuteeka amaaso ku bintu by'ensi. Bantu bangi bagenda kulemererwa. Nabadde ndaba abasajja nga basitudde emigugu naye baatuuse ku lusozi emigugu ne gibasinga amaanyi ne badda emabega nga bagwa. Ne ngamba Mukama, what are you talking about this? He was meaning abantu bagenda okacumulating ebyobugagga bamalirize nga bibakubye kubanga tebiri mu Katonda. Amina. Actually go weesiimye kubanga wooli akuwa first hand information, not from a human mind but from God's mind. This is God's mind. God is still saying something and I'm speaking out his mind. Amina. Ogwo ogusozi gw'obadde balinnya nga badde emabega ogwo nga beetisa agasawo aganene is a very big spiritual indication nti abantu bagenda kwacumulatinga ebintu by'obugagga in their wicked ways, in whichever funny way, naye ate bijja kumaliza nga babibasiseeko. That's why I'm saying wano waliwo omwana ali mu ssaala naye nga waliwo ali mu kugulira ettaka Samuel. Aligula bukadde 2 ogenda kugulako obukadde omu. Waliwo agula V8 wenjogera $5,000,000 naye gwe oli wano ogenda jugulayo $10,000,000. I'm telling you this is going to happen. Kiwe gwe maaso gwe atakikubira mu ngalo onokikubira kyotegeera. Now fear. The Spirit was showing me overflows into Uganda on the 3rd of June. However much there is coronavirus, but there are going to be influx of people in Uganda. Tekigenda kustoping abantu kujja kusinza Katonda waabwe w'amadiini n'ennaku z'abajulizi tekigenda bastopinga. Actually, people will be too many and money will come in without any threat of coronavirus and people will be happy and nobody will be affected by any coronavirus. I was there, I saw this. Now, kino nakyo kikwate omuzigo ogubadde waggulu. Ate mubadde kijibu. Babadde omuzigo waggulu. Naye nga abaana bano babadde mu nnyumba nga balina obupapula.
Opapula so plain. They were just plain papers. Like this one. They were just like plain papers. But the Spirit put cream onto them. And the Spirit was telling me, Julius, years to come, whoever has to get what is mine must be in covenant with me. I'm interpreting what I'm seeing in the Spirit. Yeah. I'm interpreting for you, please. Now, yeah, the cream of the cream will be those who are in covenant with the giver. Amina. In other words, whoever partners with the Spirit of the unfailing God, about Uganda, we will not take a because the God we serve is a God of covenant. God is a God of covenant. The God of Israel is a God of covenant. And when he's giving you an answer, he gives it to you according to the covenant he has made with you. Amen. So that's why because this is God's mind. Actually, other than fasting for 33 days, I'm going to fast for 40 days. Never say mukama eri abana abasibye mukama bampera omukisa buli mukyabadde asibye naye nange mwongera okunsabira kubanga yabusibira another command. I must go up to 40 days. Ebintu bino byonna ebibi bisazibwemu ebirungi obikwateko abina laba atakuba mu ngalo jazze kubira ng'omaze obiraba bwe ndikugamba genda mwoyo akulaga byandaga oyinza obutazuukuka ne mukama akusaasira. Please buli omu kusaba mu linnya erya Yesu, be in covenant with your God and fulfill what your God says. Amen. Tukiriza butukiriza endagaano yo, that's all. Bw'oba olina kakadi, please always tutera in a partnership meeting one. Please, that is covenanting people for God. Actually mukama ekyasiza okunyumira, he gave me more than 100%. Gamba Julius, no, with this I give you more than 100%. Because my duty is bringing you back to your God. My duty is not to give you money. Actually, nze mukono wansimbi na bintu naye kukyaka tonda nkikuwanga bwe kiri. My duty is to give you what God tells you to do. Era kyekikuteeka mu buwanguzi mu linnya Yesu. Amina. Victors in this, abantu bano mwoyo yandaze yabadde alina omwana gwandaga. Oh, by the way, I saw Mzee Rubama aliwa. Mzee Rubama, is that wrong? Okay, wherever he is. Yandaze ngalina acres amakumi abiri ngagabirako bugabizi abantu abalala. What was the Spirit telling me? The Spirit was telling me abaana bano abacovenantinga n'omwoyo gwe agenda bagaziya mu buli business, abagaziya mu byenfuna, abagaziya mu byamagazi, Mzee Rubama taliwo. But was she showing me a very big land out of this? Now, the other thing is, the devil is going to reclaim whichever he gave to people. Okay. Sani agenda kweddiza eby'abaana bye byabawa agenda kubyeddiza. Wegendereze. Waliwo omuntu omu ogenda nobba ekintu n'ogulamu ekirala, ogenda kwesanga mu nnyumba oli ng'alinamu oguntu gunene gwa bukadde 5 naye ng'alina omuntu gwe yatta. Alina omuntu gwe yakola ki? Tojja kundoopera nti musumbanza bati yange baalizibyeko naawe walibba. Oba kitegedde. The devil is going to reclaim. I'm telling you, the devil is out of the sea. Stani avuddeyo akaludde amaaso. Atalina maaso nsaba mukama akumpeera amaaso olabe ekintu kino. Now, due to much love of God, Satan is going to test whoever has sincerely loved God. Due to much love of God, Satan is going to test whoever has a sincere love of God. Stani agenda kema, agenda kutawanya buli mwana anayagala Katonda oba ayagala Katonda with a sincere heart. I'm speaking God's mind. This is not Julius. Buli mwana agamba nti Katonda ono mpulira mwagala saagala nveeko. Weesibezi? Omulaba akuli kumpi.
omulaba akuli kumpi nacho olaba ng'oyitamu bikozi Katonda omwagala nnyo tekikujjanga ku Katonda wo sigala kwani beeranga mayenje gamba mayenje oba mayenje ogyerabidde waliwo gyerabidde mayenje beeranga mayenje yakomawo kusa ate netuwa n'amata. I'm telling you, God will give a double blessing. Omuntu oyo stand ejja mutawanya naye at the end of the day Katonda agenda muwesanga mikono ejeje. Always God will be giving with a double blessing. Amina. Now, I was seeing thorns. Nabadde ndaba amaggwanga mangi. Naye nga gafumita abantu. And the Spirit told me, Julius, you know, these are last days. People are going to be bitter. Atwagenda kubeera bakaawo. Aboluganda bobotama lutukali omuntu nakusikira okugambo teweewuunya. There are thorns mu makubo. There are thorns mu mayumba gammwe. There are thorns gy'otambulira. Naye I was seeing thorns standing. These are people but bagenda kubeera bakaawo. Aboluganda bobanga oli bweru eyo. Omuntu osobola mubuuza wange wasuza otya muzeeyi kiraba ekyana kino gwanfuula muzeeyi gwabankaddiya n'akuvumira awo. These are thorns. Tomuddamu ate gwe olina omukisa kubanga okitegedde nga kiraba nakubaako era olukiraba abooluganda manya nti omusumba yakola ki. Now the ministers who are called and chosen by God to heal people, to deliver people, to prophesy the way I do are going to be totally hated. Mukama yamanyi wabateese bagenda kukyayibwa bagenda kwogererwa bagenda kuvumibwa naye wonna we bali buli omu asigale ku ekyo Katonda kiyamulaga. Mukama ajja muyamba mu linnya lya Yesu. In all churches gamba in all churches mu makanisa gonna lega si mulokole mu makanisa gamba mu makanisa gonna wagenda kuba a lot of distractions wadde abantu bajja kubaamu naye ebintu biri bisatu ebigenda okuleeta ekizibu kino. Ekisooka obusamize kweraguza kugenda kweyongera okuyingirira amakanisa. In search of God bangi bajja kugwera mu masabo nga banoonya amaanyi. Obusamize gamba obusamize naawe wegendereza tojjangalo na busamize bwo ende wenja bisibe ebyo tebirina buzizo. Please ewe byesonyiwa. Amina. Ebintu bisatu bijja kutawanya eki obusamize gamba obusamize. Ekyokubiri mulugube gw'ensimbi. Omulugube gw'ensimbi esente simbi naye sente bwe zikusooka mu maaso n'otasoosayo Katonda zibambi. Sente nnungi ne buli lw'ezikulembeza okusinga Katonda ate zifuuka mbi. Amina. That means now you are serving two masters. Amina. You are serving money and you are serving God. But in all ne bweba business yo soosanga yani ebintu biri bisatu. Ekyokusatu kiri kimu bakazi. Gamba bakazi. Abakazi nabo Mukama waliwo atayagala mukyala wano ng'oli mwami. Ne women are going to be snakes in churches. They are going to be snakes. So whenever church weary, always take care of women. Women. Three things. I'm speaking God's mind. This is not my mind. I'm speaking God's spirit. I'm speaking God's heart. Witchcraft, women, and money are a very strong point in the destruction of God's body. Mukama Katonda ekyaki nafuye omwoyo wakole mu linnya lya Yesu. Now abavubuka abatalina mirimu bagenda kweyongera okufa. I'm speaking God's mind. Abavubuka abatalina mirimu bagenda bakozesa mu byobululu mu politics bagenda kweyongera okufa. Nalabye enkuyege zabadde omutwalo gumu mu 13 mu something. But there was also 7 somewhere. They were all dead. And you see, when the Spirit shows you something, go ahead and ask. Nebabeera musumba n'ogenda omubuuze neddala musajja oyo Katonda gwe omusajja otalina mayembe mabega we genda omubuuze Katonda ajja kwogera ajja kugamba omusajja oyo omulaba musamize ajja kulaga bulungi Katonda gwensinzanza ajja kulaga owange takulimba. Julius the body can lie you but Julius the spirit can never lie you. Obukuya
when they went ahead nalabya abaana nga bafa wegendereze amina ebitakuyamba biveeko ebitakuyamba kola ki let me tell you I'm speaking God's mind ebitabanya abantu ebigenda kukyuka the president will remain the president I'm not a politician I'm speaking the mind of God ebitebikutawanya gwenoonya sente zo kakampuni zo ogende mu maaso mu linnya erya Yesu wajja mu bigenda okutawanyiza obwereere Mukama yebale kasita ogwotegedde amina nabagambye that there are strong diseases in 3 years nesaba Mukama Katonda ebintu bino wachi biwulikike bulikisi naye ng'abiwugudde bireme kutta abaana ba Mukama not really brothers and sisters Katonda abantu bagenda muteekako ekkomo bagenda kweyongera muteekako ki ekkomo many people are going to keep limiting God nti kino Katonda tasobola kikola kino Katonda takiyinza kino Katonda takiyinza but it's because they are using human knowledge other than spiritual knowledge amina bigenda kweyongera era tewewuunya okuba onongo olina ettupa ye y'amafuta olina kugamba aga amafuta nedda tegakola sabanga busabi aga amafuta tegaliiyo tewewuunya I have prophesied you have got to know abantu bagenda okwogera okulimitinga Katonda ku ndowooza yaabwe and yet God is unlimited and can use anything to set free his people era olwaliro ngenda kusabira amafuta Mukama agambaza amaanyi agaresistinga gamba the power of resistance mugenda gensinga ekkubo lyoyita Mukama aliwo omukisa buli agenda okuyitamu abalene eddembe ogwo ogulwadde tegugenda kutawanya bantu I still repeat alimitinga Katonda wa ddembe kasadera tuli abo basabira Mukama ajja bayambiramu kubanga ekkubo lyayitamu nawe lyoyitamu Nuwa yali omu n'ataasa abantu Katonda gwe yakozesa abajeema baafa Nuwa naye yafa Mukama akozese gwe okubeera Nuwa mu kaseera kano mu linnya erya Yesu. Now that's God's mind. Please I don't know why Mukama yabadde andaga essanja nga liyidde nnyo but he says one thing many people are going to keep promising God but diverting from the truth of the promise. Bantu banyi bagenda kubanga empewo Mukama kino bwozigirawo kino naye nga nja kutasasi babeere essanja kyeboogera si kyebakola nsaba Mukama Katonda ogwo omutima aguttire ddala kubanga gujja kuba gwa sitaani ogwo gwa sitaani gwennyini ogwa sitaani no Mukama agumaliriza ogwo agujjowo no so nsaba Mukama Katonda akumpeera ekisa ebirungi abikumpeere ebibi abisazemu mu nnyumba yo mu bulamu bwo ogenda kuliraanwa abantu bangi nga balinga mikwano gyo naye nga bakubega gamba munno ogenda kuyona emikwano mingi naye nga egisinga gikubega era fayagala nya muntu naye weesige Katonda. In life you need light. In life you need light, and light is given by prophet. When a prophet does not speak, God's mind is not revealed. Yes. Yes. When a prophet speaks not, when a prophet speaks not, God's mind can never be revealed. Amina. But when a prophet speaks, God's mind is revealed, and eventually you take care. Aboluganda tunulira corona yaza juzi wali watati ya corona bannange nza juzi nagenza kutawulikanso enansa ne bangamba soko onaabe corona totusinga corona naye omuntu ne bamugamba Yesu ajja juzi abeerayo tereera genda okuŋŋaane omuntu asigala gamba ebya Yesu yasuubiza ddajja kujja ogamba anajja kati omuntu ajja corona okusinga Katonda naye ani agaba obulamu era buno wali watakitegedde awulidde buwulizi nga njogera musomere olunyiriri olwo
Amos 3:7 agamba atya? Mazima Mukama Katonda taliko kyalikola. Surely the Lord God will do nothing. Wabula ng'abikkulidde abaddu be bannabbi ekyama kye. He revealeth his secret unto his servants, the prophets. Katonda baako kyakola nga takiriviiringidde mu bantu. Waliwo awulidde, waliwo atawulidde. Okuwulira kirala n'okukola kiki? Kati kakubuulira okuwulira si kwe kuwanguza. Naye okukola ky'owulidde kye kikola ki? At Family International Church tetusaba Katonda tuwulira. Bwe tusaba Katonda awuliriza. Katonda akola ki? Awuliriza. Ng'omusajja Yesu bwe yalagira enjuba n'eyimirira. Naffe bwe tukola era olwaleero amafuta g'ogenda okutwala gagamba korona yimirira mu linnya erya Yesu. You are resisting the negative forces ezirumbya abantu mu linnya erya Yesu. Era Mukama abisindike bigendera ddala waleeri mu nnyanja buzima obutadda. Kisoboka takisobola? Waliwo agamba nedda ekirwadde kize n'amaanyi. Esiseni bwe ziteeka ozibuulira enjiri. Katonda ebintu bino abiwonya. Amiina. I have given you God's mind. I have given you God's mind. That is God's mind. Back to the song. Waliwo akayimba kano. Nina ekigambo kye nayagaddemu. I saw angels singing. Yimba oluyimba olulungi lwenjagala ennyo. Ebizibu bwe bijja ne bwe waba nga waliwo bwingi. Olwo nanwanira atalina kiso kyatya. Onomukola kingandi nasinga manyi Katonda. Ekizima bwe waba nnumba bwe mpita. See
Nsaba tuleko wansi mulinnya lya Yesu. Kwaniriza webale kujja mwebala abasiibye weeks 10 ennaku 14. Those are 2 weeks. Mukama abampeera omukisa bemusiibidde byonna Mukama abebawe. Abali partners meeting on Friday bakulisaayo nnyo mwali bandi Mukama abawe omukisa buli omu akuwa okweyanako omutima gwo. Whichever are anointed on Friday on a special card, Mukama Katonda akituukirize with a double blessing mulinnya lya Yesu akikumpere. N'omwana oyo Eva nkwebaza, I believe alina tundubale ziyateeseewo awo oba weziri. I've not seen them but I believe Eva Mukama agaziye ebyenfuna byo ate webale kwagala Mukama ng'okyali muwala bw'otyo. Webale mwenna mwebale mulinnya lya Yesu. Mukama bampeera omukisa. Sunday esembayo guno omwezi we shall have Salvation Sunday. Sunday yebeera y'abaana abatula obulokozi nga bamaze okutegeera Katonda gwe batuliramu obulokozi. Twagala nnyo okuwa Katonda waffe ekitiibwa tuleme mujajamyanga. Oyatula leero obulokozi enkya n'obeera mu bbaala ne mu masabo no. I believe omuntu w'amalira akadde ako aba ategedde Katonda gwagerako nti Katonda gwe tusinza talemererwa. Therefore you do what pleases the God who is unfailing. Amen. Next Friday on overnight buli omu ajja n'ekyokufuuwa. Wabeewandetera ejjembe lyengabi liba lyangabi lino eryakola bweriti nga lyewesemu bweriti liba lyaki liba lyangabi. Doridi linoonye ntumyeku Doridi babiri noonyeza eryo nga lyakola bweriti. Buli omu aletera ekintu kyagenda okufuuwa as God takes us to another level. Amina. Leeta y'akantu as God takes us to another level. Waliwo eri bweriti ojja kutegeera oba makondere gakyaka exactly engombe. Aha, that one. Please gendeetere njagifuuwa the whole night and the whole day. Please nze Mukama gyatutwala nengerayo. Beera waddembe nawe okufuna ekikyo ekikutwala gye tugenda. Amina. Higher level. So on Friday next week we shall be having that overnight. Mukama akuyambe obeereko n'ekintu ky'okwata okuwa Katonda w'ekitiibwa. Tojja kitegeera nti mwatu kyabwa Katonda nnyo ate kyabuwanguzi nnyo. Amina. Nsaba Mukama Katonda akumpeera ekisa mu saavisi y'olwaleero. Sitaani omugambe get behind me Satan. Gamba get behind me Satan. Ojeemere buli kyonna Sitaani kyabadde ategekedde amagenda go. Whichever scheme of the devil be resisted by your spirit. Amina. Buli katego konna omulabe kabadde ateeka amakubo go. Nsaba Mukama Katonda omwesigwa olunaku olwaleero okanyambulira amaanyi akunfuulire waddembe. Always tell the devil get behind me Satan. Kubanga Isiraani kyaliwo okudisorganizinga abantu kyekyoka kyaliwo naye olwaleero Mukama akumberera ow'ekisa. Ekigambo kyolwo kikunyambaza amaanyi kikunyambaliza amaanyi okujeemera enkwe z'omulabe mu linnya lya Yesu. Alina Bayibuli esomerako Matayo 16 olunyiri lwa 21. Yesu n'asookerawo okubuulira abayigirizwa be nti kimugwanira okugenda e Yerusaalemi. Kimugwanira okugenda e Yerusaalemi okubonyaabonyezebwa ennyo abakadde ne bakabona abakulu abawandiisi. Okuttibwa ne ku lunaku olwokusatu okuzuukizibwa. Kyekyo yali agamba banne abayigirizwa be agenda e Yerusaalemi ajja bonaabona afe. Naye bagenda omutawaanya be bakabona abawandiisi abe bagenda okubanga bamutawaanya.
naye abaluganda si buli omuntu yakitegeera. Buli wabanga olina okgenda abantu wowangulira ebikulumba byeyongera, amaloboozi geeyongera. Abaluganda, life has a lot of temptations, life has a lot of challenges, life has a lot of constraints, but I'm telling you, the more you go ahead, the more the devil seeks your life, the more the devil disturbs you. But however much it disturbs you, sigala kumulamwa, sigala kuti, stay focused, sanja kujanga mumbera, sanja kujanga mumbera. Amina. Nsabu kama katonda buli amadali n'enteekateeka gy'ogenda, olina ekirooto ekikutwala mu maaso, olina okubikula okutwala mu maaso, oba omulaba badde ayita mu kubulwa ssente, olwala Mukama akuwa amafuta agamujeemera mu linnya erya Yesu. Ababadde okulemererwa kuteebawo obuwanguzi. Amina. Yabanyonyola tebakitegeera. Suffering is part and parcel of a victorious person. Amina. Whoever has to overcome must pass through thorns, must pass through challenges, must pass through tribulations. Ebintu ebimutawaanya ateekeddwa obigendamu. Abooluganda buli gy'obigendamu sigala ng'oli ku mulamwa ogukuteeka mu buwanguzi bwo. Amina. Togwanga kubanga ofunye ekizibu. Actually ekizibu kikuyambenga okweyongera wa Katonda. The more it comes, the more you become strong. Gamba mayenje. Waliwo nayirabira mayenje. Mayenje twagiteeka mu nsanafu n'ekwa neyagaana okufa. Ali ne balizange etuwadde amata. Mukama akumpeera amafuta agaresistinga obulabe, agaresistinga the schemes of the devil, agaresistinga the voices of the devil. May God give you that grace to resist negative powers in your life. So buli babiri mu bbiri ddota. Petero n'amutwala n'atanula okumunenya ng'agamba nti nedda mukama wange ekyo tekiribaako n'akatono. Petero yagaana. Ulira Petero ayagala kulemesa obuwanguzi bwa Yesu. Let me tell you, singa Yesu yali tabonyaabonye, singa yali tafudde n'azuukira, gwe nange tetwalibadde wano. Actually okubonaabona kwe n'okufa kwe byayamba nnyo okuleeta amazuukira. Omuwanguzi yenna gy'ali nejjadda ateekeddwa okufaamu alyoka azuukire. Ekyo bwekityo bwe kiri. Yesu bw'aba yabonaabona n'afa n'azuukira, naawe kikugwanira embeera gy'oyitamu gitunuulirenge ekkubo erikutwala mu bibyo. Naye mbuuza, singa tewaliwo okubonaabona obuwanguzi olibali tubwogerako? There is poverty because there is also wealth. There is joblessness because there are also jobs. There is hatred because there is also love. There is unforgiveness because there is also forgiveness. Amina. So when you receive the voice, sababu kama Katonda akuwe the positive. Amina. Yesu singa litabonyaabonye, singa litafudde, teyalizuukidde. Amina. So buli ekikuleetera okubonaabona, buli ekikuleetera okwennyamira, eremenga kubeera nsonga ekujja Katonda wo. Actually ebeerenga nsonga ekwongerayo okutegeera ani. Whichever situation you find in yourself, Abooluganda has a better communication, has a better network, has a way of moving you forward. Never be taken by the negativity. Amina. Challenges must be part and parcel of your life. And God must test you through fire, must test you through things that can easily divert you from the spirit of the Most High God. Amina. So that's why in these last days, what we are going to do, the devil will keep fighting people through drunkenness, through witchcraft, through hatred and rumors, through lies, through the abuse of God, through homosexuality, through pride and individuality, through materialism, through adultery and incest, through murders, through robberies, through rejections, through social wizardry, through fear and doubt, through unbelief and unforgiveness. These are spirits, these are demons the devil is going to use in these last days. Amina. So whichever is happening in your life, look at it from that point of view. Stand kiki kyagezaako okugamba wano, naye ate gwe bw'okitegeera mugamba wannange sitaani nzire ennyuma, bye mabega wange ani ntegedde olukweru. Wulira Katonda bye yagamba
bwe yagamba Peter soma 23 n'akyuka n'agamba Petero ani akyuka Yesu gamba kati teekawo Yesu soma bulungi Yesu n'akyuka n'agamba Petero nti dda ennyuma wange kolaki Setaani damu yagamba atya soma dda ennyuma wange ani Setaani olinkonge gyendi kubanga kuyakibadde enkonge gy'oli mulinnya erya Yesu akivunnamye enkonge ye naye mulinnya erya Yesu Katonda oba yalagira Setaani yali ambaziddwa omuzimu ogw'okutawaana omuzimu ogw'okudda emabega n'agamba Setaani dda ennyuma yange olinkonge oli ofunyeko enkonge bulamu bwo oli ofunyeko enkonge yali yaki ani ambuulira enkonge yali yaki bangi enkonge yali yaki yabutasoma ate oli ofunyeko enkonge musa oli ofunyeko enkonge yali yaki amabanja waliwo agamba nedda ebbanja si nkonge naye ke musuze mukaabya esuze mukaabya lwaki ndawe olina kabeji enene olina omukisa omunene you have a very big cabbage naye ogisindika kalinga kaveera netegendayo I'm wondering why but netambula butambuzi no this daughter here obadde ne cabbage naye ng'ogisindika kaveera netegendayo I'm wondering why lwaki amaanyi g'ekika kyammwe gakyatulidde omukisa gwo please amaanyi g'ewammwe gakyatwala n'omukisa gwo you have a very big cabbage in front of you naye olina abooluganda abagamba omukisa gwammwe guli mu bafu guli mu kwekwata ku bafu and this is a spirit that is disturbing your finances naye omukisa gwo munene bangi bateekeddwa okunoonya omukisa ogwo naye teguli mu bantu ab'emabega balowooza bwemunaakola ebintu byewammwe ne mutereza ebintu byewammwe mujja gaggawala naye ng'amazima amatuufu omukisa gwendabye nga kukwasa cabbage kaveera tegulimu maanyi ga kikakyo olwaki ab'ekika kyabwe balowooza bwe batyo ene balowooza batya kubanze mbadde nsaba saala yange nsanze cabbage mukulu balowooza batya era bagamba mbu ne banatereza ebintu ebyo bajjafuna sente sirabiremu ebyo Katonda mwennyini yakuteekedde cabbage ne maaso gwe cabbage nene nnyo it's one byebalowooza byonna bifu Katonda yalina omukisa gwammwe byebalowooza byonna gwe biveeko sabe Katonda ojja kubaleeta gwajja obaleeta temugenda mubiri cabbage yo gikwate Mukama cabbage yagikukwasa no get back the right track walitewogera si ekituufu Katonda omukisa gwe yakulina amiina mbadde ku nkonge wensanze awo omuntu nga tawanya enkonge y'omwana enkonge mu bulamu bwo is any power that resists your progress gamba neighbor nti enkonge kyekintu kyonna omulabe kyateeka mu maaso go okukulemesa okutuuka ku buwanguzi bwo lisobola okuba bbanja busobola okuba bulimba sobola okuba okugaanibwa n'obutakuŋŋaana ezo nkonge kati Yesu bwe yalaba Peetero ng'enkonge zimwambadde yagamba mugambi Peetero get behind me Satan you have the minds of people you are a stumbling block era bwe yamugamba genda eri ye n'amaliza
yeeyagaliza ng'agenza Yerusaalemu atuukirize kye yali yeeyama okukola ne Katonda wo era ekikuleese wano okuzuukira. Ky'obola Mukama bw'akuwa okubikkulirwa, bw'akuwa ekirooto, abooluganda todda mabega. Todda wa? Lwaki mbeera nzira emabega? Omuti gw'ejjirikiti guli ludda wa okumpi n'ewamu. Omukyala wuuno, mwami wuuno. You have ejjirikiti eribadde likuyimiridde emabega. But buli abadde aliyimiriddeko nga ekitoogo, mu Luganda mukiyita kitoogo? Alinga kitoogo. Your spirit is too weak. Eyimiriddwako omuti ogw'ejjirikiti. Obadde olemererwa bulemererwa buli kyokwatako. The spirit, you are a different man. Osinga ono obunene. I'm talking to somebody of this nature. I'm not talking to you. That's why Stanley akulwanyisiza nnyo. Stanley akulwanyisiza nnyo. Ola obudde obusinga olaba ng'ogwa mu binnya. Olotanga ogwa mu binnya. Ne bw'oyita omuntu akuyambe, talina kuyamba. This is spirit of failure. Mwoyo gwa kulemererwa. Jangu tugende wano bajja kuyamba kati. Ani yali agamba kuyamba? Nze jangu kuyamba. Ani yali akugamba agenda kuyamba? Wangi? Jangu tukuyambe. Ojja kufuna. Katonda yagaba gundi. Katonda yakola ki? Katonda yagaba. Jangu kuyambe nze mu linnya lya Yesu. Because I don't see life. That's it. Jangu nkuyambe. Musajja munnange. Gamba musajja munnange. Naawe omukazi ofuuse musajja? No, I was talking to somebody on the other side. Yimirira mukulu. Yimirira. Gwenjogera naye abadde asinga oli. Naye olaba gwenjogera naye Stanley nga bali omulimba. This is it. Jangu tugende tukuyambe. Ebidagala byonna byobadde okozesa si bituufu. Amina. Olina ebintu bingi ebibadde bifudde mu bulamu bwo and omusaayi gwo gubadde gutambula. Actually, it's abnormal movement. It's abnormal movement. Era bwekiri musumba kwali ebbaluwa sindaba kumala zijjayo. N'ebbaluwa tunazijjayo bajja kugamba n'ensigo zo zitambuza buyo omusaayi tezikola bulungi. Era kyebagambye bagamba blood pressure wazitegenda. Nabaddeyo nga bakujjanjaba wali akumanyi ayitibwa ani? Ebyo ebipapula babindeetere obutasukka ennaku 23 ekigero kijja kuba kiteredde nnyo nga kisinga n'ekyomuntu abadde omulamu n'okukirawo. Obadde oyagala kuddizibwa bulamu, obadde mukyoboola obadde oloota nnyo abaafa. Obadde olaba nnyo abantu abaafa ab'edda ate ng'oli mukaala eri. No, obadde osibiddwa ssebo Sseruganda. Obadde mufu. Byonna abasawo bakuteeramu stamp. Era bwekiri musumba kuba n'obukyala bwebadde ekimugamba ati guno omubiri nyambadde gw'abafu ogwange ogwabalamu gwagenda. Nina kyendabye nzikukwogera ekyo nendeka kiri. Nembadde saagala kukyogera kukisibaza nnyo bantu. Nembadde ndaba omwoyo gwe guli. Omwoyo gwo nga mulamu nnyo naye omubiri nga mufu. I'm talking to the other size. This one is a different size. Gye bayita stumbling block. Gamba stumbling block. Yeeyo ekyo si kikyo. Oli mu biwanda eno photocopy omulabe yaleeta eno. Naye it's weak. Ate kibi nawe mu myezi 3 obadde ogenda kuwanika. Naye nze okubonaabona bwe lwaki sifa?
lwaki sifa nenvaawo mukyala nze leka nkole ki era wekiri kusumba kubanga natuuka ekiseera nekubira muganda wange sibire muganda ebyolupapula nekalamu mala okukola eddamu mbadde ngenda kubuuza eddamu olupapula wali owandiika biki kuwandiika byenkoze wandabayongo biwandiika eddaso wali gubayita jjajja goodi jjajja goodi oyo jjajja goodi amanyi woyita nedda togeza kuwandiika kiraamo kyonna togeza kuwandiika kintu kyonna inenekesi bwoba omanyi okusoma kwata era omanyi okusoma funa bayibuli osomenga bayibuli amiina osomenga bayibuli olubereberye essuula esooka olujula 30 ne Bakolinso 2 2 Corinthians 5:17 kubanga nze nkwambaza kye baali bakuggyako nkwambaza kye baali bakola ki era ogenda kudda nga kyoyambadde because in the spirit ndaba muntu mulamu naye omubiri gubadde gwafu ate nawe obadde otandise okuwanika towanikanga muwanguza kola ki ojja kunfunira ebbaluwa ebagamba ze bakuwa ozindeetere ezo nange enda zeesalizaamu bwedisiba obulamu bwo amiina oddayoka genda kunfunira ennimu kusinga ennimu ojja kunfunira ennimu oginuuna okumala ennaku 3 days jasinuuna ennimu eyo ennaku 3 ojja kulaba emisoto egikala okola emisoto egyafa ojja kuba n'omukazi nga mweru ayambadde ekiddugavu waliwo akadde wabeeranga n'omukazi oyo ng'olootanga olina omukazi gwokozesa aseeyo omwoyo jamulaba nga akuddukako ng'ali nnyumba y'ettaka muleke agende amiina kyekibadde kikulumya mu kifuba kibadde kikuleetera obulumi mu kifuba noseeyo omwoyo obadde okozesa amaanyi mangi eventually bw'ozuukukira ng'obulumi bweyongedde mu bifo ebyenjawulo ne besikale mu kifuba n'omukazi muleke akole ki muleke agende makago gabeere malungi obulamu obudizibwa engulu obeere mulamu omubiri gwo gubeere mulamu n'omwoyo nga muki ojja kulaba nga oddayo ng'oli katebule amiina eligamba mukama emikono gyo tugigadde manya abakatoliki batwonoona babaga mirembe Maria ojjudde osaba mirembe Maria ng'oteesa emikono mu kifuba oba osiba omulokole ekikukozesa bwoti is a sign of total surrender amiina si bino nyamba Yesu nyamba obanga tabitegedde naye omusajja muganda nze neweereddeyo ddala amiina omukono ng'okola ki that's why we say raise your hands tetugiyimusa nti kubanga temukooye ne bwoba okooye gamba kuyimusa ki omukono mba nina ensonga lwaki mukama andagiramu bingi mukama andagiramu ki linda ngenda kulaga kyentegeeza wanika emikono gy'omukono bakuyitani nze Kasibante Emmanuel ulira erinnya eddungi Emmanuel Katonda ali naawe nene standing ali naawe bitegerekeke waliwo bitegeera nti nze nje ne standing ali ne Katonda ngalya nedda gamba ayi mukama eyantuma Emmanuel manyoli nange buli maanyi gonna amabi agabadde mu bulamu bwange nsaba gavunamu olwaleero gamba Katonda omwesigwa buli kirwadde kibadde mu bulamu bwange buli kirwadde kibadde mu bulamu bwange nsaba mu linnya erya Yesu kikoma olwaleero gamba nsaba bulamu bupya bwe wantonderamu gamba buli kirwadde kyonna ekibadde mu bulamu bwange na buli mukutu wonna we kyayita mukama guzibe
gamba nsaba obulamu obupya, omusaayi gutambule bupya, ensigo zikole bulungi, obulamu bwange buddizibwe bujje. Neenenya ku byonna binayogera nga sitegedde, gamba olwaleero njatula bulamu era njemera mulabe mu linnya lya Yesu. Ani ono gwe baazika ku fakedo wansi ng'oyisiza ku mwanyi? Mukyala kyoyo yali omwoyo Wado. Yali baba wange abadde akutawaanya omutwe ogwo. Genda obeere wadde. Buli omu aliko omukono ogamba ayi Mukama, olwaleero nsaba amafuta ag'enjawulo agakyusa obulamu bwange, ate agajeemera n'omulabe. Waliwo akyagala ekyo? Waliwo ayagala okubeera omujeemu? Gundi wonoojeema tojeema nnyo, noojeemereramu ne Katonda. Gamba nsaba amafuta g'ayi Mukama agajeemera omulabe. Waliwo omwana omulala yanika emikono gyo, obadde nawe omutwe ogubadde ng'okusimba nnyo eno waggulu, naye kizeeta ekyo olaba nnyo abaavu. Please jangu nkuyambe, come yanguwa, emba temwemanyize mbejjireyo. Just nsabusabye omwoyo nannyamba n'andaga abantu benjogerako. Just omuntu obadde gulya bwenjogedde ku gwoli nawe ne bagamba naffe tutulekaayo. So it was not just one person. Bimirirawo just tuyambaganire wamu. All to Jesus I surrender. All to Thee I freely give. Ayi Mukama, buli maanyi gonna agabadde gatawanya omwoyo gwange gagandetera okuyugulibwa, gambe yebadde enkonge mu linnya erya Yesu. Giragire koma olwaleero mu linnya erya Yesu. Olina ebiddugavu byolaba ku lubaawo, ndabye ng'oli ku lubaawo naye nga olinga enkweta naba kuzibula. Ngamba tunula ngamba eri waddugala. Ki ekiddugala mu maaso? Mbeera ng'alaba omuntu ng'ali mu maaso gange. Kati nze ayimiddewo, ekyo kikomi. Eyabadde mu maaso ng'akugaana okulaba kyendaba, yabadde akubuzabuza okundaba. Amiina. Olwaleero ojja kufuna amafuta oganeesigira okumala ennaku 3, ogenda osome katebule. Amiina.
kyekigenda okuyamba naye emabegawo omukama akunyambire waddugala nnyo mala ennaku 13 nga towuliza kitaawo musaddaasi ojja kumala ennaku 13 nga tomuwulira. Alina omusaayi mungi ogumwetoolodde n'amaloboozi agakaaba mangi agamwetoolodde. Mukama akumpeera ekisa omala ennaku 13 nga tomuwuliza. 10 amaanyi ago gasala. Alina omwami gwagendako muddugavu mutono muwanvu, yabadde aleeta amaanyi ago agayimirira mu maaso go. Tolina musango naye saidi ya taatawo mufu, saidi ya taatawo mbi. Nsa Mukama Katonda akunyambire munaku 13 oleme kuwulira. Ani ono omumpi omuddugavu omunene? Ani omumpi omuddugavu omunene? Omumpi omuddugavu omunene yali taata. Oyo mala ennaku 13 nga tomuwulira. Amina. Otherwise buli kyalina kiriko obusibe. Kino bakiyita batya kiwuka kino kibeera n'obugulu bungi? No. Siga. Alina siga kasanvu ezimwetoolodde. In the spirit world, I know what this means. Ezo siga. Ate aleme kutawanya abaana. It's bad. Obugagga bwe buliko omusaayi. Bwejja mwefuulira kama jamuwayo emyaka 63 naye talizuukuka. Abakaaba bangi ku lulwe. Nawe yabadde akuteekako akasajja akatasoma ak'obutasoma, that black thing. Naye kuva leero buli lunooyimiriranga mu kibiina ojja kulabanga byosoma. Nawe weegendereze ng'olina emyaka 27 waliwo omwami emyaka 27 alijja mu bulamu obwo omuvubuka oyo nga mugagga naye alibamusamize. Alijjanga mugagga kubanga ogenda mu kitiibwa naye alibamusamize. Ate akujjukiza eby'omusajja omumpi ono byakola. Bw'oligwa naye nawe ng'ogenda musamize. Bw'olijjukira obunabbi obwo ku myaka gyo gy'olina emito kiri kuyamba obutagenda musajja oyo. From that world. Mukama akubeere ekisa naye buli yenna afudde mabegawo ndabayo obukata obw'abaana bafudde nga tebannabakwagala. Tudde butuuza akaana ne kagwa omubiri gwe gwafa naye omwoyo mulamu ate obeera okalaba. Bakayita ani ako? Ate obeera okalaba katawanya nnyo ne maama we. Just eddogo baalijja wa musajja muddugavu mutono muwanvu yali amutwala. Batwala mubiri gwe batta gwavunda dda. But the spirit is strong. Oyo mukyali ne Mukama abanzigireyo eyo. Mwena n'ennyumba yammwe abajjeyo buli omugamba Mukama saba ekisa kyo ekibadde kizitoba ku nze kikoma olwaleero na buli kyembadde ndoota ekibi nga is a stumbling block nga kiziiza olwaleero mu linnya erya Yesu nsaba amafuta agantwala mu byange. Gamba na buli mufu abadde annondoola olunaku lwaleero
mukama mwegaana kubanga takyalina kalungi. Gamba nsaba amafuta go agajembera abalabe gambala olwaleero gantwale mu byange mu linnya erya Yesu. Haleluya! A stumbling block. Gamba stumbling block. Buli lwoba onoonya Mukama mu mazima n'ebwenkanya omulabe kyakola mu maaso okukuteerayo stumbling block. Gamba stumbling block. Akiyiziza bulungi mu Luganda. Enkonge ebeera mu maaso go ebeera ekulemesa kugenda mu bibyo. Amina. Nesa Mukama Katonda olwaleero akumpeera ekisa nga bwe yagamba Simoni Petero, get behind me Satan. Naawe olwaleero Sitaani mugambe, get behind me poverty. Get behind me rejection. Get behind me diseases. Get behind me sicknesses. Get behind me joblessness. Mugambe, get behind me. Amina. Tosajisa mulabe gundi, tosekanga naye. Mugambe genda mabega wange, genda ennyuma yange, oli nkonge. Kubanga omulabe embeera gy'alimu yakulemesa. Amina. N'ate Katonda kyakwagaza kuwanguza. Katonda akwagaza genda mu maaso. Amina. Buli ekijja mu maaso go ng'olaba kirimu omulapulisi kasuka kigaane aboluganda ojja kulaba Mukama Katonda ng'akwongerayo mu maaso mu linnya lya Yesu. Amina. Nsomera olunyiriri olwo. Get behind me Satan. Sitaani n'amugamba atya? Soma. Yesu n'akyuka n'agamba Peetero nti, dda ennyuma wange Setaani, oli nkonge gye ndi. Kubanga tolowooza bya Katonda. Tolowooza byaki? Wabula eby'abantu. Tolowooza bya Katonda naye olowooza byaki? By'abantu. Waliwo abadde alowooza eby'abantu? Ye. Eyo endowooza yaki? Eyo endowooza y'abantu. Doctor, this is a girl there. Ono mwana muwala mu lubuto. Leeta omwana oyo. Ayambadde ggulu. Gino emyezi giri emeka? Taata omwana aliwo? Mugamba jandabeko bannange. Tayagala kundabako. This is a girl who loves the father, but is looking for the father nowhere to be seen. Nenja kusaba Mukama Katonda from your side ya mama wo mukuza mutawaana era naguno gwaka embeera eyo tenda bakutereera mbeera teri nungi, not because olina ensobi z'okola but because the bondage is from the mother. Mama wo ali luddawa? Mama wo bwali badde omukutte ku lubuto nga tategedde nga bwenkwata ku lulu nga musaaga nga nze bwenkwata ku lwa maama bwoli n'obako ebigambo bisatu byosa nga biri positive. Amiina. Abaana basinga mama obazadde balina amaanyi ag'okulemerwa right from the womb, myezi 3 by 3 months omwoyo guba gwamaze dde okubambala. Buli omu ateekeddwa okwekutula ng'ava ku lubuto lwa maama, not because maama mubi, no, amaanyi ago mubi. Badde ndaba ebyemabega naye biri bya maama. So buli akwata ku maama yeekutuleko asabe ebirungi, kijja kuyamba ate kijja kuyamba ne banno. Bwe kikole ekiwanguliramu ne banno bawe password eyo. Amiina. Leka nkuyamba omenye bulungi ozaale bulungi. Oyagala kuzaala bulungi? Oyagala kusindi? Tokaabe. Kale kwata. Ndabye akagulu akasamba ebyo.
genda munaku 14 Beno zale Odemo zale n'abalala omulaba yamumalirivu naye tagenda kulokoka kati gwe omulokole tegeera Katonda wo owangulire mu Katonda mulinnya erisinga amaanyi erya Yesu. The devil is fighting. Sitani anoonya abaana abanaakuba ebigwo nesa Mukama Katonda ewaffe naleme kukwasayo wadde n'omu mu linnya erya Yesu. Nsomera olunyi lwa Peter essula ya 6 olunyi lwa 7 n'olw'omunaana. Nsomera akawo 1 Peter 5:7-8 nyangwizaako. Onatuuseeyo 5 nga musindiikirizanga ye okweraliikirira kwammwe kwonna. Okweraliikirira kwammwe mu kusindiikiriza eri ani? Katonda. Soma olunyiri olwo. Kubanga yateeka ku mwoyo ebigambo byammwe. Soma. Mutamirukukenga. Mutunulenga. Omulabe wammwe Sitaani atambula. Omulabe akola ki? Atambula ng'empologoma ewulugu. Awuuna. Ng'anoonya bw'anaalya. Nsaba Mukama Katonda oleme okubeera omukwama omulabe yeetegese okulya. Omulabe awuuna. Actually, ngendera mu Revelation 13. Revelation 13:5-10. Revelation 13:5-10. Omulaba awuluguma. Omulaba akola ki? Naye anoonya gw'anaakwasa. Waliwo omusajja emwaro yalina bwayagala okuwola obukadde 10 naye nga mu bukadde 10 agenda kutwala amaka ge, atwale abaana be, atwale mukazi we, atwale ekitiibwa kye, buli kimu akitwale. Naye amukwata ku bukadde 10 bokka, bukadde 5 bokka. The devil is prowling round like a roaring lion, looking for someone to devour, looking for someone to eat. The devil stand upright. Resist the devil. Resist the devil. And the schemes of the devil. Kati nsomera olunyiri luno owulire. Sitaani avuddeyo soma. Naweebwa akamwa akoogera ebikulu. N'obuvoozi. Naweebwa obuyinza okumala emyezi 40. Sitaani yaweebwa obuyinza okukwonoona. Kyembadde njagala ekyo. Sitaani yaweebwa obuyinza akuteeke mu mabanja. Yaweebwa obuyinza akuteeke mu birwadde. Yaweebwa obuyinza okukaabya. Yaweebwa obuyinza. Soma olunyiriri olwo weewo. N'ayasamya akamwa kaayo okuvvoola Katonda. Zayo olunyiriri. Okuvvoola erinnya lye. Yaweebwa obuyinza. Yaweebwa amaanyi okuvvoola ani? Katonda. Ate nga kino kibeera okumala bbanga kisoma. Okuvvoola erinnya lye. Okumala emyaka 42. Okumala gw'oli wa myaka emeka? Weebuuza ani yamuwa obuyinza? Sitaani alina obuyinza kyekyambatiisa akatabo kali commanded to destroy you. The devil was commanded to destroy you. Aboluganda bw'otadduka obwavu mpologoma bukulya. Bw'otadduka omulogo akutta. Dukanga ogende ewa Katonda. Amina. The devil has been given power and authority to conquer you. Now warfare call. That's why you have to resist the devil. Resist the devil. Soma olunyiriri olwo gundi. Naweebwa okulwana n'abatukuvu. Okubawangula. Naweebwa obuyinza ku buli kika n'abantu n'olulimi n'eggwanga. Ddamu olunyiriri olwo luddemu bulungi. Naweebwa okulwana n'abatukuvu. Nawe ani omutukuvu? Ani omutukuvu? Ife abakkiriza. Waliwo ali wano? Mpobirako okulaba ali wano. Omanye enjiri y'olwaleero bw'ogivaamu nga tokutte ebintu bino kijja kunnuma nnyo kubanga musingi another level. Ate saagala kuleka muntu n'ogu. Ani yaweebwa obuyinza? Afuga emyaka emeka? Soma olunyiriri, gisome ennyiriri. Naweebwa okulwana n'abatukuvu. Gwe mutukuvu wa Katonda. N'okubawangula. Akuwangule. Fire. Naweebwa obuyinza ku buli kika. Naweebwa obuyinza ekika ky'ekyemmamba eky'ente. N'abantu n'olulimi. N'abantu n'ennimi oba oyogera Lunyankole oba Luganda oba Lusoga oba Lujapadola. Yaweebwa obuyinza eri buli lulimi. N'eggwanga. Oli ggwanga
yakola ki Mujapadola yaweebwa obuyinza akulinyeko era bonna abatuula mu nsi baligisinza era abatuula mu nsi balyoke basinza omulabe ono sitaani kyobola abantu bayongedde mu masabo beeyongedde okusinza ebitali Katonda beeyongedde okukola ebintu ebivuula erinnya lyani era balyoke basinze ensolo balyoke basinze gusesota kubanga gwoweebwa obuyinza negwe oba tokitegedde naawe omaliriza nga obunamidde obwavu bannangenza obwavu bunnomya Mukama n'ofukamya n'obusiza n'obusinza bannange eri embwa erina ssente naye ng'ebbanzibe n'asinza oyo kati is the mother root is the mother demon bannange nze mundeke sijja nagenda ku kyakize mundeke olumbe lunzita asinza lumbe temubawulira abasinza ki sitaani ateeseewo emikutu abaana gye bateekaddwa musinzisaamu gyemikutu egyo nze mundeke bannange gule ekyabadde kwakunamala twanywedde omwenge gonywedde meka 5 ate 10 ate nze nanywedde kuleeti ate nze nanywedde bulunoozi ecupa ya 2 ate gwe basinza butamiivu tekyawandiikibwa tekiriiwo wegendereze nti buli wakiwulira gwe kikube buli wakiwulira kigobe buli wakiwulira kyejjeeko kubanga abooluganda botakyejjaako kituukirira. It is written in the word of God. Abantu bajja kusinzanga ensolo ennimi ebika abantu ab'enjawulo basinze ebitali Katonda kyobola wali tekimugaana okugenda ku kibumbe n'akisaba obulamu n'ayita erinnya lyakyo n'akisaba ekibumbe kye bajje mu ttaka ng'alaba sinakirya kyebumbira n'akisaba n'agamba ejjinja ggwe mpa obulamu amazima amatuufu kyalabira ddala nti asinza kifaananyi naye akikkiriza naye kinyumira Katonda afono kiri kimu awonya buli omu naye tasumulula buli omu enjiri nja gifuna lulala soma olunyiriri olwo era bonna abatuula ku nsi baligisinza era bonna abatuula ku nsi balisinza ensolo eno buli atawandiikiddwa linnya lye mu kitabo eky'obulamu atawandiikiddwa linnya lye mu kitabo ky'obulamu eky'omwana gw'endiga eyattibwa okuva ku kutondebwa kw'ensi omuntu yenna bw'aba n'okutu awulire. Amen. bwekityo bwe kiri erinnya lyo bwelibanga teriwandiikiddwa mu kitabu ky'abalamu this causes distraction naye ate nakino kikwate erinnya ly'okuwandiikibwa mu kitabu ky'alabamu si kyekiwanguza naye okukola kyoteekeddwa okukola ng'omulokole kyekikola ki kyekiwanguza. twabeeranga n'oluyimba ewaffe eyo waliwananyambako olumanyi kale luwulire buwuliza amanye olulimi ojja kunyambako tinyikirize nyikirize okukwata komaawo lekerawo buli lwokkiriza n'otakola ky'okkiriza oba okkiririza bwereere ngambye ntya because faith is a movement. Faith is a what? A movement. Every morning you must move. Every morning you must move. Every hour you must move. Faith minus movement is a dead faith. Faith minus actions is a dead faith. As the body is dead without the spirit, so is faith without actions. Okukkiriza Katonda kwasiima kwe kwokulika ebibala kwe kwokulika ebikolwa. So each day, each morning, may you act on your faith. Katonda angambye eki? Angambye kwagala. You become a child of love. Mukama nakuwa omukisa. Angambye eki? Mbeere wa ddembe banno bawe emirembe ku kaalo ku misigo gye mubeerako. Omukyala wo muwe emirembe. Omwami omuwe emirembe. Because faith is a movement. Actually faith kyekitawanya abaana bano oba labanga osabira amafuta ng'ogawa abaana ng'obawa amazzi bagamba nedda abo Illuminati. Nedda si Illuminati. Their faith is active. The spirit is active. The active faith sits on a body.
bukkiriza okutaliko bikolwa kufu. Faith is practical. And how is it made practical? Bukkiriza. Kola okukkiriza kyekugamba. Therefore Christ will be brought on scene. Bukkiriza n'otakola. Then okukkiriza kufu. Kyobola b'ensolo yaweebwa obuyinza ezikiriza abo abagamba abalokose naye nga tebakola bya bulokole. I love Jesus. Yatuwa eddembe. Osalewo okuzikirira oba obutazikirira. Yatuwa eddembe. It's freedom. You must come out of that so that you are free. Ensolo yaweebwa obuyinza gwe kyoba omanya. Oba badde olina okulwadde okukutawaanya manya ensolo yaweebwa ki? Kati weefeeko. Bw'oteefaako ofa.